Bw'atandika okukulambuza ebimu ku byobugagga by'alina omuli ebizimbe, ettaka, ennyumba ezipangisibwa n'ebirala, oyinza obutakkiriza nti ono yatambuzanga ebyennyanja n'amenvu ku kyalo nga yeeyambisa akagaali kamaanyi ga kifuba. Nga tusobola ne tutundako emmwanyi, ne tutundako amenvu, ne tutundako ebyennyanja, obuntu bwe butyo tufune ku ki? Ku ssente. George Muzaale mutuuze w'e Wanyange mu divizoni y'e Bugembe mu munisipaali y'e Jinja mu Busoga ng'aweza egy'obukulu 56. Nsanyuka kubanga bye nayitamu byannyamba. Okusookera ddala byannyamba okugumiikiriza, ekyokubiri byannyamba okubeera omwesimbu era n'okubeera nga nina focus. Ono yasoma era n'akuguka mu busomesa naye ng'agamba nti n'okumaliriza okusoma tebyali byangu nga we yatandikira okweyiiya ng'enjogera y'ennaku zino nga tafuddeyo ku boogezi. Ssomero awo Mpumudde Primary School, Mpumudde Estate Primary School, ne nvaayo ne ŋŋenda Mwiri College. Bwe nava e Mwiri College, ne ŋŋenda ku Iganga Training, Teachers Training School. Kaakati bwe maliriza emisomo ne ntandika okukola ng'omusomesa. Ng'amaliriza okukuuka mu busomesa ku ttendekero lya Iganga Training Center, yafuna omulimu ku ssomero lya Lugazi Community School naye nga naye teyalwayo olwa ssente entono ze baali bamusasula, n'addayo e Kamuli n'atandika okulima n'okulunda ng'eno bw'abuulira enjiri. Tusimba emmere, tulima kasooli, tulima muwogo n'okulunda, kwegamba bituyambye nnyo. Bugagga olina okukola naye tebulimu n'omukisa, naye ng'ate olina okukola strategical, olina okukola n'amagezi, okwolesa, si kukola bukozi. Enjiri yamumanyisa nnyo wamma n'afuna n'omukisa okugendako ebweru w'eggwanga era nga bwe yakomawo obulamu bwe tebwasigala kye kimu. Yo nga mpeereza training, nga mpeereza nensoma development studies, nensoma leadership, neŋŋendako India eyo nga nsoma, neŋŋendako South Africa, nemba nti neyongera okukuguka mu bya development. Akubiriza abantu okukola ennyo nga bakyasobola kuba obukadde obutali buteekere buluma nnyo. Abavubuka b'omulembe guno ekibalemesezza baagala nnyo ebintu eby'amangu, okwematiza mu kiseera ekitono. Ziwedya yeeteese ku standard gy'atatuukirira, kati oluusi kimuwaliriza okugenda okubba, okukola ebintu ebyambulone asobole okumaintaininga standard. Bw'obanga olina ettaka, simba emiti, ebintu bingi, emiyembe egyo biyamba. So emiti gino gyokka gyokka gya payini, biki byonna byonna biyambira ddala. So abavubuka mbakubiriza baleme kulowooza kwonoona bwonoonyi ssente, naye mu investinge. Obukadde obutali bwetegekere buluma nnyo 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 nnyo. Kibuuka Lumu yakusakidde eggwanga ku lwa Bukedde TV.